Abasigu abatandaba kutegereka bulungi bamenye kkooti ey'omulamuzi omukulu owa kkooti ento ey'Emmengo bwe batyo ne bakuuliita n'ebintu naddala ebiwandiika eby'omugaso bya kkooti eyo bingi ddala. Kitebeerezebwa nti ababbi abagambibwa okuba ababbi bamenye ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero era nga mu kiseera kino kkooti eyo poliisi egizinzeeko tewali muntu akkirizibwa kugendayo. Kigambibwa nti ababbi bano okumenya kkooti eyo bayise manju ne bagwa munda olunno ne batandika okubba buli kimu n'okusingira ddala ebiwandiiko bya ofiisi. Bano nno baamenyemenye n'ebintu bya ofiisi ebiwererako ddala omuli kompyuta n'ebintu ebirala. Ensonda endala zigamba nti abazigubano we baamenyedde ofiisi ezo eza kkooti wabaddewo abapoliisi babiri bokka ababadde bakuuma mu kiro ekyo. Omwogezi w'ekitongole ekiramuzi Jameson Karemani akasizza ebino ebibaddewo wabula talambuludde nnyo okusinga kaawo olw'ensonga nti poliisi ekizimbe kyonna ekizinzeeko ng'ekyagenda mu maaso n'okunoonyereza. Twategedde nti baamenye kkooti yaffe yeemerwa kkooti poliisi yatandise okunoonyereza tunaba kutegeera biki bye baajyemu naye yoza poliisi bwemala okubanga ekolako byekola abakozi baffe bajja kuyingira mu kizimbe oba yingira bajja kutegeera biki bye batute tujja kulinda poliisi enoonyereze erabe baani baakikoze tujja kuba nga tulinda ekigirako. Ebisingawo ku mawulire ago tujja kubikutuusaako. Kamalabyo na Buganda Charles Peter Mayiga alaze obwetaavu obw'okunyweza enkolagana wakati w'Obwakabaka n'Ekkelesia y'aba Orthodox mu Uganda ng'omu kaifo okutumbula obumu mu bantu ba Ssaabasajja. Katikkiro abadde asisinkanye abakulu mu Ekkelesia y'aba Orthodox abakulembeddwa Ssaabasumba Gerinomus Muzeeyi abazze ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Emmengo n'ategeeza nti enkulaakulana etuukiddwako Ekkelesia mu kisaawe ky'ebyenjigiriza ebyobulamu n'enkulaakulana y'abantu eri mu kisinde kye kimu n'eky'Obwakabaka. Ate abamanyi ebyafaayo by'olusozi Namungoona n'Obwakabaka bakimanyidde ddala nti Bishop Olisi Paata yali wa munda nnyo mu nsonga z'Obwakabaka era olw'okuba nti aba Orthodox mundagaano y'olwenda tebaaweebwa ttaka Ssekabaka Dawudi Chwa n'awaliisa Orthodox olusozi olwo Namungoona ateriimu nnyo bw'ebintu buyitiridde era waliwo n'abalangira tuyinza okugamba nti baakulira ku lusozi olwo Namungoona era waliwo obwetaavu bunene nnyo okunyweza obwasseruganda wakati w'Obwakabaka n'Ekkelesia y'aba Orthodox. Emirundi mingi bwe twogera ku nzikiriza kivaayo mangu nti nno Kabaka Muteesa olubereberye yawandiikira n'abakyala w'e Bungereza abaminsa n'abaasooka abakristaayo ne bajja mu 1877 n'abakatoliki ne bagoberera mu 1879. Katikkiro mu ngeri yemu yeebazizza Ekkelesia Orthodox okubeera ensale mu kutumbula n'okulwanirira eddembe ly'obuntu n'asaba Ssaabasumba w'Ekkelesia Gerinomus Muzeeyi obutakoowa kusabira Buganda ne Uganda. Ssaabasumba Gerinomus Muzeeyi mu bubaka bwe agambye nti waakwongera amaanyi mu kuyamba Obwakabaka mu kutumbula embeera z'abantu okutumbula ebyobulamu n'ebyenjigiriza mu ngeri y'enjawulo n'ategeeza nti tayinza kwawukana na Bwakabaka bwa Buganda kuba buzze busozi wa Ekkelesia nga bulondamu abaweereza ku mitendera egy'enjawulo. Mubuufu bwemu Obwakabaka bwa Buganda butongozza omwoleso gwa Buganda ogutumiddwa omwoleso gagadde Mega Expo 2022 ogwo n'akulungula ennaku 10 mu lubiri Emmengo wakati mu kusaba abantu ba Ssaabasajja okugujjumbira bongere okumanya ebyafaayo by'Obwakabaka buno. Omwoleso gwakubaawo okuvanga ennaku z'omwezi 19 okutuuka 28 omwezi ogujja ogw'omunaana. Babadde atongoza omwoleso guno ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Emmengo omumyuka w'okubiri owa Katikkiro era omuwanika wa Buganda Past District Governor Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa agambye nti omwoleso guno gugenda kwongera okulambika ennono za Buganda
no kulaga obuvuno obuddobo bwa Kabaka. Okulaakulanya obuwangwa, okulaakulanya ebyo mbeera zaffe, okulaakulanya ebyobulimi, Ssaabasajja Kabaka asiimye n'ebibye ng'emmotoka yasooka okutambuliramu ng'akyali Ssaabataka nga yakadda, byonna bijja kubaayo. Naye ate mu nteekateeka eno tuli mu nteekateeka ya kusomesa, ya kuyigiriza, ya kumanya, ya kuwagira abantu kwejja mu mbeera embi. Naye ate nga tuyise mu mbeera eyo, twagala n'okulaakulanya Obuganda. Ezimu ku nsimbi ezinaafunwamu, Oweekitiibwa Male Ssaabasajja yamulagira atandike ekkaddiyizo ly'Obwakabaka. Ekkaddiyizo ly'Obwakabaka oboolyawo nga lye lisinga ku lukalu lwa Afirika, kubanga Ssaabasajja Kabaka takola bitono. Era omwaka gw'ebyensimbi guno bwe lutandise omwezi guno, Oweekitiibwa Male Katikkiro yakwasizza ekifo awagenda okubeera ekkaddiyizo. Ekkaddiyizo ly'Obwakabaka si lyeri ly'okuba ng'otambula mu dakiika abiri n'omala. Ojja kujja ofuna omuzo gy'ayita experience, nga bw'olaba ebyaffe eby'edda, naye ate nga bw'osalawo n'okwenyigira mu ngeri Abaganda gye baasogolangamu omwenge, gye baweesangamu amafumu, gye baakolanga ebintu bye twogerako mu ngero ne ku byoto. Oweekitiibwa Rotarian Wagwansibirwa asabye abazadde okuleeta abaana baabwe omwoleso guno kuba gulimu ebyokuyiga njolo. Oweekitiibwa David Kyewalabye Male, Minisita wa Ssaabasajja avunaanyizibwa ku by'ennono, embiri n'ebyobulambuzi n'ebyokwerinda, agambye kisaanidde abantu ba Buganda okwetaba omwoleso guno era asanyukidde nnyo enteekateeka ezaakakolebwa. Tulina ebintu bingi eby'edda abantu bandagadde okulaba, abamu kufa abaakula ne bajjajjaffe, bino bitujjukizza bingi. Gulamu foomu gye sirabyewo, omufoni ne rediyo gulamu, n'endowooza ebiri binaabaayo, kubanga olw'essande ejjaffe yatuteerangako nalekako ennyimba zaawo. Twali baana bato nga tebinyuma, naye twagenderanga awo amaka g'edda nga taata bw'asalawo mwenna mwena okunyumirwa. N'endaku zino oba olekako pulogulaamu ku TV ogenda mu kisenge okomawo ng'omwana ate akyusizza, ffe si bwe twakuzibwa bwe tutyo. N'olwekyo bangi tebabirabye, bajja kusobola obiraba. Mama wange, njagala okusiima ekitongole ky'ebyobulambuzi olw'enteekateeka gye twakalabako neyo ejja mu maaso. Ssentamu w'ekitongole kya Buganda ekivunaanyizibwa ku by'obulambuzi mu Bwakabaka ekya Buganda Heritage and Tourism Board, Benon Ntambi, ne ssenkulu w'ekitongole ekyo Victoria Kayaga basabye abateekateeka emyoleso okugitwalako ne mu masomero okwagazisa abaana abato ebyobulambuzi naddala eby'ennono n'obuwangwa. Lubuulwa Moses, omutandisi wa kampuni y'ebivulo ya Luba Events, abateesiteesa omwoleso guno, agambye nti enteekateeka okusiga eruubiridde okuwagira ensonga z'Obwakabaka n'okulaga ensi ebyobuwangwa n'ennono za Buganda. Okuyingira mwoleso, abakulu baakusasula ssinja 5,000 zokka, ate abato ssinja 3,000. Ebitongole eby'enjawulo okuli banka z'ebyobusuubuzi, amaterekero n'essetendekero ez'enjawulo, ebika by'Abaganda n'ebirala bonna baakwolesa. Omwoleso guno okutwalira omugwagiddwa kampuni ya CBS FM Radio Bujajja, BBS Telefina, Buganda Land Board, Centenary Bank, Sadolin Paints, Sunny High Mark Uganda n'abalala. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Omuvuzi w'ekidduka kyonna kimukakatako okuyimirira singa atuuka mu kifo enguudo ezisaliragana n'oluguudo lw'eggaali y'omukka, nga munnamateeka Hamza Ssekidde bw'annyonnyola. Okusinziira ku kawaayiro namba 124 aketekera Traffic and Road Safety Act, akatundu akasooka kyabwateeka omuvuzi yenna ow'ekidduka omuli emmotoka, trailer oba ne engineering plant nga bakiyita mu tteeka eryo, okubeera nti bw'aba atuuse ekkubo ly'emmotoka werisalaganira n'ekkubo ery'eggaali y'omukka giyite railway line, kyabwateeka omuntu oyo okuba nti ayimirira okumala akaseera akamusobozesa okwetegereza nti railway line eyo ekkubo ly'eggaali y'omukka eryo tekuliko ggaali y'omukka yonna era li clear, asobole okweyongera mu maaso n'okuvuga. Omukulembeze w'ekibiina kye NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine alabudde gavumenti ku njala ya kakutiya esusse Bannayuganda, naye alabula nti bwe teyambi ku bantu bangi bayinza okulugulamu obulamu.
onirasi kembele jasindise ekaramoja eyambiko abantu abayala omusasi wa fesharifu lukenge kagatuwe Onako olegulo saba minister we gwanga lino Uganda Robin Nabanja Musafiri yategezeza nga government we yetaga obuwumbi 1,375 okugulira abantu bekala moja emmere era nga kino olwalero kyekiwaliriza ekibiina ky'ebyobufuzi kya National Unity Platform okusindika emmere tani 5 kuno nga kuliko tani 2 n'ekitundu ezakawunga ne tani 2 n'ekitundu ezebijanjalo era omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi ssentamu bobiwaine agambye nti baagala gavumenti eno etegeeze banna Uganda ministry y'ebigwa tebiraze omulimo gwesinga okukolera ddala mu ggwanga lino Uganda kubanga mu kaseera kano yeyandibadde eyamba abantu bano Kyagulanyi mu mbeera y'emu asabye abakuuma ddembe tebakwata mmere eno gye basindise kalamoja bagireke etuuke ku bantu kubanga embeera gye balimu sinnungi ere ministry yandibadde sawa zino ng'eri mu kola mulimu gwayo okutaasa obulamu bw'abantu abali mu kufe kalamoja abantu be kalamoja battibwa nga battibwa amagye ga gavumenti abakyala bakwatibwa ennyumba zaabwe zayokebwa naye kati sawa zino bali mu kufa nga tebafa bulwadde wabula nga bafa njala ekyennaku nti gavumenti eyina ssente z'omusolo bali mu kola birthday party za mutabani waabwe bali mu kuyonoona musimbi mu billions nga bagulirira abanna byabufuzi basobola okudda ku ludda lwabwe emmere eno agibakwasiriza wano ku kitebe kya National Unity Platform ekisangibwa ekamwokya era nga waliwo n'abakalamoja abogeddeko ne bannamawulire ne batutegeeza nti gavumenti ke kaseera eyambe abantu b'ekalamoja nti kubanga waliyo olutalo ate mu mbeera y'emu waliyo n'enjala nga gavumenti eyina okukola ekyamangu okubayamba Kulachinana munana akatonyeze munana yobujaje lwasa mayinja nze munabuduru kenge sherifu wano kushitewe cheni yupi ekamoja abakungu baziku kyalo mitete mu gombla ye ye mitete mu district yesemba bule bawunikiridde omukyala bwagobeza ba omulambo gw'omwana waabwe oguyingiza mu nyumba jime sekabito kagatuwe Semaka Abudu Kityo amaze sabiti nabanga janjaba omwana we owe miezi omwenda ngaliwa mune mukyala we Fazira namulindwa mu ddwaliro e Masaka wabula olwafudde ne bakwata omulambo okugutuusa awaka mukyala mukuru Amina Nakuya naguba gubesa saako n'obuyambi bwonna omubadde enku n'emmere bye babadde balese kino kitabudde abakungu bazi era wano okubadde baliraana abe mukyala Madi mukyala Sekalolo mukyala Dungu saako mukyala Byansi n'abalala ne bamulu mbanga bamugamba nti kyakoze kikyamu nnyo era wano mu Buganda tekikolebwa era bano batandikidde okukola emirimu okubadde okuzimba ekidaala okufumba okukima amazzi kono okusima entaana Abudu Kityo agambye nti aludde ng'alina obutakkanya ne mukyala w'ono Amina Nakuya bw'amaze naye emyaka egiwera ddala 18 mu bufumbo n'ensonga azazitwala ewaabwe naye nga tebafaayo n'agamba nti kino kyakoze okumugobesa omulambo kiringa ekyeraze olwatu nti ayagala kumugoba mu maka ge oluvannyuma Ssemakono akozesezza amaanyi omulambo n'aguyingiza mu nnyumba era emikolo emirala egizzeeko mukyala we abadde atudde eri nga ye teyeefiirayo nze Abudu Kityo mbeera mitete naye omukyala ayagala kunnemesa mu makoba kungoba makaga nga ndwaza omwana wange omwana nga atuka okufa nga mujje mulago saa 8 ogw'ekyala wange nga ngana okuyingiza omulambo nga nnyini maka nakozesezza obuyinza n'enjamu entebe mu nju n'ennyingiza omulambo kakati webukedde ku makya abantu batandika otuleeta obuyambi ng'ogw'emmere omukyala wange ayimbidde ku magunaago w'abantu kintu ekyo nekinyigiriza nnyo era n'olw'ensonga eyo kati ekisigadde ndoota mukazi asigadde kunguba muki mu maka gange kati ekyo kinnumye mukyala wange namuwasa waabwe naye ensonga zange ndudde nga nzitwala ewaabwe ensonga zange bazigoberera bazireka awo kubanga tudde nga nkyojja kisandoozaaga kunguba mu maka gange so nga maka gange nagenzimbira nze gimesekabiito kula CBS wano emitete Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajana agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywe dekacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna modernity your best choice Olukiiko oluddukanya emipiira gy'ebika y'Abaganda egy'okubaka lusukakasizza nti empaka zino zigenda kuddamu okuzannyibwa ku lwomukaaga luno wa 16 era gyonna ku lunaku olwo gya kuzannyibwa ku ssettendekero wa St. Lawrence University mu Ndeeba. Olukiiko era lukakasizza ebibinja eby'enkomeredde 4 ebika byonna biri mu 16 ebyewandiisizza okwetaba mu mpaka z'omwaka guno mwe bigenda okuvuganyiza.
Ekibinja A mulimu embwa, engo, omutima omusajji, engeye, endiga n'akasimba. Ekibinja B mulimu ensenene, engali, empewo, engabi, ensamba, embogo, ekinyomo n'abalangira. Ekibinja C mulimu mamba, kakoboza, olugave, omusu, entalaganya, effumbe, ente, engabi, ennyunga. Ekibinja D mulimu enjovu, emmamba, gabunga, ennyonyi nnyange, enkima, ekkobe n'engonge. Ejimu kumpira ejigenda okugulawo mutima omusajji kugenda kutunka n'engeye, ensenene n'engali, emmamba kakoboza n'olugave. Enjovu egenda kutunka n'emmamba gabunga. Banaffe agesawa zino okangamalize mbufunze. Abazigu abatana bakutegereka bamenye kooti y'omulamuzi omukulu mu kkooti ente y'Emengo, bwe batyo ne bakuwuliita n'ebintu omubadde n'ebiwandiiko eby'amakulu era eby'ensonga. Katikkiro wa Buganda Charles Tamayiga alaze obwetaavu obw'okunywesa enkolagana wakati w'Obwakabaka n'Ekklesia ya Orthodox mu Uganda ng'omukaifo okutumbula obumu bantu ba Ssaabasajja. Obwakabaka butongozza omwoleso gwa Buganda ogutumiddwa omwoleso gaggadde Mega Expo 2022 ogunaakulungula ennaku 10 mu lubiri e Mengo. Omukulembeze w'ekina kye NUP Robert Kyagulanyi ssentamu Bobi Wine alabudde gavumenti ku njala kakutiya ebuutikidde ebitundu by'eggwanga ebitali bimu kwe kugisaba esitukiremu eyamba abantu nga tebannatondoka njala era aliko emmere egyaweereza ekkalamojja eyambe ku bantu beeyabayala. Ge mawulire agessaawa zino twagala nnyo kuyobujjajja. Agunde gunde masomoji.